tetunnaba kuyingira te mu kitundu ekirala ekyokubuuza n'ebibuuzo. Waliwo abantu betwetaagana okusabira nga okiwulya mulimu gwe munda nga weetyaitaza okusabirwako. Oyinza okuwanika ku mukono gwawo w'oli n'osaba naye gandi Mukama, ndi wano leero, njagala onkozese nga ekyo ekyekitiibwa. Ngulawo omutima gwange, nzijusa n'amaanyi go, fukaako amafuta, tuulawo amaanyi, twala ku ddaala eddala sobole okusobola okutambula naawe ennaku zonna ez'obulamu bwange. Mukama wange, ndi wano, nsuma. Mukama, ndi wano leero, ntuma. Mukama waffe Yesu, ndi wano, ntuma. Thank you, Lord. Where are you coming?